tobalo ku mulyango ndezikuyita kuma wano wochi tezikuyita yeri yabadde gambo kumwaka sana Bwana amasabu gano golabirako ddala ngamba mutwalo kiki oyite enkapa munange Dajimo. Omaze notuka ku mulimo kwaye. Osaze nkwasa kanyonozo giraba. Kama zinunda zamba sabu. Wateka milyango. Nditeka wano ku display. Ate manju kati jasula yina akolera. Olina katebe tutulemu. Akatebe. Nakamya batandika ogira. Kogwe okulya ku nkoko. Agitwala we. Mukulu. Wani. Kogwe. Ate base. Owaye. Mulirano gwocha bbiri. Gumaze ne kukocha ne kufule wange. Ngambo wange kazi je kuolukyala. Nasa. Atone yesimbe tabuuza. Ono gwe customer wange. Ba customer. Customer wange. Kai. Owange. Kakati. Chakwe unya. Netujja. Tujubizeyo musasa nyingambya. Akuzizo mutabani. Omulaba. Afunde bunyo afunde mu musajja. Nyo. Njamu omukyala. Muwe. Tomuwa nkokozo abakyala obajja waganda bo ina nkoko nseera zokka. Abange. Tobamu emize. Onoze ndi mugumba. Muntu omwegendereza. Abana nyina. Kana je bali. Negwe gato kyala kyaki. Chikuru. Ensonga nkulu. Sina nkulu. Sakrataraza. Ekyo. Etekeddwa okubanga nkulu. Olodi. Kaka ndozono kamugobe. Asoko muveeko. Amuleke naye ensonga bwajiwulira yamanyi nnyo. Emutwaliramu. Emukwa. Naddala nga agitegedde ne bamanya omuntu gwe bawangala nabo ku kitundu. Tufunawo kakani boze bukale. Wanji? Wanange ntulekao. Abaddugavu baba kana tulesika abaddugavu. Oli mu funawo kakane. Na brown. Mukulu. Brown. Wamanyika. Brown. Ngolinga kyaje. Kane yage seko wano Muganda. Njaka. Ekisende ukobotyange fire wano. Omanyi? Nakola akatebe katono. Obaji manya abajja wano bagenda bula ate bagende. Ate nagaba business yage kuba. Eno. Ya zibade zabadabi nya. Usigaza yeko kezi. Muda. Otunda katika atuze enkoko yazitandika amasa. Gata nno ekyensonga jazo kugamba yatandise kiro ngaji. Ngembo by'omutwe. Era olaba ebigero okutambula nzigenze nane kale. Munange ngensonga esize ku mutima. Bababye. Ate batubye. Ensonga esinga njagala nsooke nkubulye kino ekintu kyobadde tomanyi. Ekintu njagala tubadde bamukwana emyaka gigenze. Emyaka gigenze tubadde bamukwana okamala. Naye njagala nkubuulire ensonga nenkwata lwaliro neŋŋamba kanzija njigambe nga siyinza kuleka olunde bulunzi nkoko nga nyinamu ekizirya. Si kizirya kakati munange mbaddeyo nenewumbawumba nenjagala nzije omubulire ensonga nenjagala nzije nkubuuza ebbanga lyempulabidde lyonna ebbanga lyonna ebbanga lyetuwangadde naye nga mbadde nga nkyebuuza naye neŋŋamba kanzije nkibuulize ddala omuntu omutuufu kuba yennyini kyo kakati mukama wange njagala kubuuza obusiru bw'olina bwa nnyoko bwali bwa kitaawo nti ekindese kubuuza obusiru bw'olina buwangaliramu bwali bwa nnyoko bwali bwa kitaawo ekisiru oli kisajja kisiru obigamba nze ogamba nze nalegedde dda naawe ati kyekindeese okubuuza nga nze musiru tonamufuna tanfunye kyategeeza obusiru abukulabyemu okubaebbanga tuweredde ab'omukwano eyo sibyogedde nze kubuuzabuuza kibuuzo nti kale obuwungutufu oba bwe twaliyisa obusiru oba obuboofu oba obuwumbatuutu oba obutumbaavu oba obukombowooke kati byonna nabikolamu nga byetobesewamu kati nenjagala nzimubuuze mukwano gwange gwe obusiru obwolina bwali bwa nnyoko bwali bwa kitaawo kyekikusituddewo kyekisitudde nzijekubuuza akamanyiro ako ogenda kakomya pakaddi ogenda komya abaana akamanyiro ogo bakuŋŋamba ddeeyo bulijjo oli mukwano gwange tunyumya twagalana naye ekintu ekyo muganda wange bakuŋŋamba dda sigwe gusoosa okuwulira
ekibuuzo anyiizo kimu nina n'akakoko kino nina kuterekera olaba y'omuntu omubuuza munna nakudduka omuntu oba olina okumubuuza kyoba